Bayibuli etugamba bweti naye tetwagala mmwe obutategeera abooluganda ebyabo abeebaka mulemenga okunakuwala era ng'abalala abatalina ssuubi kubanga bwe tukkiriza nga Yesu yafa n'azuukira era Katonda alireetamu atyo abeebaka ku bwa Yesu wamu naye kubanga ekyo kyetubabuulira mu kigambo kya Mukama ffe nga ffe abalamu abasigalawo okutuusa okujja kwa Mukama ffe tetulisooka abeebaka kubanga Mukama ffe yennyini aliko okuva mu ggulu n'okwogerera waggulu n'eddoboozi lya malayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda n'abo abafiira mu Kristo be balisooka okuzuukira. Ebyawandiikibwa bino byogera nga birabika nti bitugamba nti Yesu asobola okudda olwaleero naye bwadde olwaleero kuffe abayimiridde tewali asooka Pawulo Kato kulaba Yesu. Abafa abafiira mu ye Bible description gyetuwa egamba abeebakika mu ye be balisooka okumulaba olwo naffe abalamu ateruke tumusinkane. Egenda amaaso n'okugamba 17 Basosolonika 4 ntandise na 13:18 naffe abalamu abasigalawo ne tulyoka tutwalibwa wamu n'abo mu bire okusinkana Mukama waffe ku bbanga. Kale bwe tutyo tunaabeeranga ne Mukama waffe ennaku zonna. Ne lumaliriza olunyiriro 18 nga lugamba nti kale musanyusaganenga mwekka na mwekka n'ebigambo bino. Weewaawo Bayibuli etugambye kusanyusigana. Ndi musumba ate ndi muntu. Olwaleero owulira ng'oyagala kukaaba nga tumutwala kaabira ddala titwagala ofeitinge nga tuvudde wano. Kaabira ddala kiveeyo. Muganda nge Bukedde saba essala nsomye ekyawandiikibwa. Kitalo nnyo kitalo ddala manya gange nze Wilson Bukedde ndi pasita ate ndi muyimbi. Neebaza Katonda nti Anko Kato yaŋŋamba yali talijjangako mu church okumala emyaka 2 naye bwe namuyita enansana lwe lunaku lyajja mu church. Ekintu ekyo kyansanyudde nnyo abadde ayagala Katonda. Maama n'ennyumba tongera okubasabira. Katusabe. Ayi Katonda omwenzi wa buli kintu tukwebaza olw'ebbanga ly'otuwazise Kato. Tukwebaza ti amawulire we gazze waliwo effumu eriyita mu mutima ogwa mukyala we ogwa banna be bamwami Nsereko famire n'eŋŋanda n'abayimbi n'abazanyi naye wawaniridde omutima ogwo okusigala nga gukuba oba emitima egyo. Ayi Katonda omwesigwa Bayibuli egamba nti yegwe bba wa bannamwandu era yegwe taata w'abamulekwa. Tukusaba era Bayibuli ekwogerako nti yegwe mubeezi atabulawo mu biro ebyokulaba ennaku. Tugenda okwerekera Anko Kato effumu ebbanja ekituli ekiri mu mitima gwe wekka gw'aba atuulawo. Ayi Katonda tukwegayiridde nnyo oyongere okugumya mukyala we ne famire ye era nensabira buli muntu Mukama gwe wayogera naye ku bigambo by'okulokoka naye nga yatya. Tusabye Mukama Bayibuli egambye mu Luka nti olitabeera n'endiga ze 100 emu bwebula aleka 99 ku lusozi n'anoonyemu eyabula. Bw'oba oli wano ng'olwaleero otunudde n'olengera Anko Kato ng'asirise Yesu Kristo akonkona ku mutima gwo agamba bw'oggulawo n'ayingira ne bw'oliba ofudde olibeera mulamu. Era nsaba ffenna wamu abatya Katonda tuddemu ebigambo bino tugambe nti ayi Mukama olwaleero nange nkwadde obulamu bwange yongera okunkuuma naye bwe ndituuka okufa omwoyo gwange nguwadde Yesu. Njatula ti Yesu gwe musana
okugoba ekizikiza. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Mpangaaza nnyo naye bwe ndituuka okufa essaala eno empa obulamu obutaliggwaawo. Ayi Yesu, nsonyiwa ebibi bye nzijjukira n'ebyo sijjukira. Ndokose mu linnya erya Yesu, amen. Era nti basebo ne bannyabo tugenda kubanga bannaayite mu kulembera tugenda naye bwe tutuuka eri then nja kubabulira ekyokukola naye tuwaliwo n'omu ku ffe ajja kusooka bafamire okubanga bakola omukolo gw'okuziika. tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana wandisebo pulezidenti ne Katikkiro mire bannanga abafyuno twagala kenderamu eno General Convoy Kapera and team mugende maaso uba butuuyi. Casket, let's move. Omusomesa ebigambo bye bamwogeddeko bisaana kubeera kulabirako eri abantu. Omuntu alina kyakoze tumusiimenga nga tukyali balamu. Kata abadde ayita mu kibuga ng'abantu abamu bamulabanga kazanyiikirizi ne bw'asaba ssente nga tebazimuwa. Ne basaba ssente tebazimuwa. Naye olwaleero batodde miliyoni 10, 5, 4 noweebuuza lwaki bamuwa zirya. Kato byakoze birungi era ne neebaza kampuni waliwo abaami aba Royal Milk badde bawa Kato omulimu n'obulangu bwabwe nga bonna bajja kusigala nga batambuza famire bulungi n'amata ga famire bajja gabawanga banga na banga ku kontrakiti ya Kato. Naye Kato Lubwama tugenda mu misinga ebbanga lyonna okusomesa kwe ng'abadde sebowe bamuwadde obwalekyala ng'agenda kubeera ng'asomesa firimu ng'era eyo kontrakiti z'omu kubaagirabako ng'esayiningibwa ye Kato Lubwama abadde munene. Neneebaza mukama wange mukwano gwange Honorable Nsereko ayimiriddewo nnyo ebbanga lyonna ng'ali ne Kato Lubwama mu ofiisi ng'atuwa order Kato bayagala ki kyayagala okulya oba javaaza oba wonna agenda ali era nga Kato yagamba temumbonyabonya nze obulamu bwange bwebwo buli kimu nze nkira njagenda. Bwe tuba nga tulaba abantu ab'enjawulo abazze wano olwaleero abakuŋŋaanye okuva mu biti eby'enjawulo, otulaba ababaka ba palamenti abakyaliko abaavaayo, bw'otunuulira mikwano gye bannakatemba, kino kitunuulira otya? Kino kimpadde ekifaananyi nti omuntu ng'omuntu abadde mulungi eri abantu asobodde okubeera ng'agatta famire emikwano gyonna n'agireeta omulundi gumu, bannaddiini abato n'abakulu. Kato Lubwama abadde eddagala eri bantu bonna ng'oli awo oli ayagala okusekako omutwe okubeera nga guli released atunuulira ku bukiripu bwa Kato nga ye Mukama Katonda yamuwa kigambo busiru ebanga kibooko gya kuba mu mutwe. Katono nnyo kasooka enzijukize abatulaba ku Bukedde TV kaakano omubiri gw'omulongo Kato Lubwama gutuusiddwa mu ddala wagenda okubanga agalamizibwa mu nnyumba ye ey'oluvannyuma. Jjukira yejja yevuga yokka. Kato Lubwama kinkoze bubi nnyo ne kinnumye nnyo nti Kato Lubwama asiimiddwa ng'afudde. Kato Lubwama yali alina okubeera ng'asiimibwa mu bulamu
nga n'abantu bamusomeko nga waali naye kibi nnyo okutandika okwogera values za Kato Lubwama nga tugenda muziika bulijjo batunuulira ki Kato Lubwama muzuula nti wa mugaso. His Excellency tugamba nti Kato Lubwama nti abadde mulungi nnyo alinda kyo mu obwa minisita yalifudde nga naye alina kaalidde engombo yebadde kulya. Bwe tutunuulira abantu ab'enjawulo bazze batematema obulamu bwa Kato Lubwama babawadde amagezi bannabitone okukozesa ebitone byabwe oba si ekyokuŋŋaanya ssente okuzimba theatre abadde alina ekirooto ekizimba film city bannaffe bannakatemba bagambye bagenda kirooto tebakisuula ate nabo tebakolera nti Kato Lubwama nabo beekolerere babeerenga bo baleme kukola Kato Lubwama tebajja kusobola sitayiro za Kato Lubwama abadde different 24/7 bakkiririzaamu nti basobola okuzimba film city eyaabwe kubanga obwongo bwabwe emitwe gyabwe ebitone byabwe ye capital asinga. Kyenjagala okugamba nti balina laavu y'ekyo kye boogerako film city ani abadde agikulembedde ani abadde akulembedde film city yeye kennyini afudde ate yenna nnyini kintu okugyako ba mukyala Mariam naye twetaaga kuyambibwa nnyo gavumenti ebayambe bawe ku ssente bazimbe ate tetuzimba nti tuzimba ekyo kyennyini kyoyogerako ate abamu kye bakubiriza nti tuleme kutunuulira gavumenti ffe twekolemu omulimu. Omuntu yenna agezaako okugamba nti tayagala kutunuulira gavumenti aba akyaye kumanya gavumenti yenna nnyini ssente gavumenti yenna nnyini busobozi gavumenti yesobola buli kimu esobola okusitopinga nekubisa omusolo n'ova mu kyogenda okukola naye singa eba ekkulembedde eba ejja kutwala wa gy'olina okubeera. Omuntu yenna ayagala okubeera ng'akulaakulana akwatagane ne gavumenti eyalayira anaagezaako okuwakana oyo mwavu tajja kukola ekyo kyaloota. Amakulu gaakyo omuntu alina kukolagana na gavumenti eri mu buyinza butereevu bw'abanga His Excellency President Museveni aliko ne kabineti ze tubeere bagonva eri gavumenti batuyamba okutuukiriza ekyo abaana baffe ne bazzukulu baffe basobole okujja nga film industry kosi eyeetongodde ti Uganda waliyo film city ensi zonna ziweereze ku bazannyi bajje wano. Ebintu eby'enkizo biringa bibiri. Olabye kanso ya Kayabwe yamubuddemu oluguudo so nga ate ne mukyala Mariam Ndagire agambye mu ssomero lyazimba ekakiri erigendo erisomesa ebya performing arts naye amubuddemu ekizimbe. Ebintu ebyo birungi nnyo bye bakoze naye kibi nnyo okusiima omuntu ng'agenze bulijjo balinda ky'okulowooza nti Kato Lubwama w'amaanyi. Kato Lubwama amaze bateekako kifuba n'abaga 7 days zituukiridde $500 million spendingiddwa lwaki bulijjo tebakikola. Tuleme kaabiranga bafudde n'abalamu tubawe ku respect tubagambe nti Kato Lubwama jangu luno lwe luguudo lwo before meya weeka yabwe before abadde alinda ky'okutuma Kato Lubwama road abantu tubasiime nga balamu kijja tuzzaamu amaanyi naye bino ebyokujja nga tuli ku ntaana nga nokaaba tukaaba kibi nnyo kibi ddala si kisemba abantu tubawenga ebitiibwa nga weebali naye ku ssente baziryeko beeyagale. Njagala kwebaza atambudde naffe okuviira ddala gye twatandikidde ku essaawa zibadde nga ndowooza twabakedde zagenza okuwera essaawa emu nga tutandise okutambula namu okuviira ddala mu puroguramu ekyenkya. Olwaleero omukolo ogw'okwerekera Kato Lubwama gwatandise ku ssaawa zibadde nga 4:30 ez'okumakya n'okusaba okuweereddwayo omusumba Aloysius Bugingo. Oluvannyuma wabaddewo awo okwogera wabaddewo ab'ekika ky'Effumbe obubaka bwa Katikkiro w'ekika ky'Effumbe ne tufuna obukulu w'ekika ky'Effumbe bannabitone bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo boogedde ebigambo ebirungi ku byobufuzi bya Kato. Bannabyabitone bannabyamizannyo n'abayimbi bamwogeddeko nti alina kinene kyakomye ku Uganda. So wabaddewo ebintu bingi ebyogeddwa. Njagala kwebaza ggwe wenna atambudde naffe ku Bukedde TV okuviira ddala ku makya. Mu kiseera kino tugenda wa Aida Nakazi n'agabuutikidde. Nze Terakaya njagala okwebaza kkulu yonna gye tutambudde nayo Ivan Senyonjo Frank Sentongo n'abalala bangi nnyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala abali mu studio ababadde ku TriCaster ababadde ku kamera mwenna aba producers abalina kye bakoze. Katugende mu gabuutikidde ne Aida Nakazi.